بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القدير الباقي مسبق الأسباب والأرزاق، حي عليم قادر، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. متينا مدفوك الله جل جلاله الله ندري سينو نبينا إبجرم الله سبحانه وتعالى أتينا أن تعني هو الدينكم اليوم الله سبحانه وتعالى نني نقول تعني كو وتتعني نبينا إبتالي يتبياني بو واشتبه الله سبحانه وتعالى نبينا إبتالي كو الله وتوغير كو هو الذي يرزقنا ويحفظنا. الله يا تليسا يا تقبل يا الله بالنبي تجا ببيه بالنبي تجا ببيه ينني نكو بيتيكا تيكا جل جلاله أبوكومي يا الله يا تقوم أبوكومي ويا الله ومتنامي لو يبيو تيزا كمسورة نجا يبيو يبيتي فنجي نسوية شتينغا شينا نامتان ولو إبراهيم أنو كيلي سابينيا نتيزي وادي لأ يبيو بوانغا سوية كمسورة نمسورة مبارامي لانا نانجد نينا ميلا الله سبحانه وتعالى كمتيا ومنه من ينجز مبيرا زفتي زنة بجنة وتمتد الله وبلا بجنة قوانقوة يسجد قوانقوة قبانقا نقال من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. يقال الله سبحانه من عمل صالحا ينا قرا قومن مغنا الله وسيما من ذكر او انثى سيسون غان كوسا مجارا او مسجد يغام الله تفلا ينه حياه طيبه ومنتو يندا مويزا او نيدا كمو انغاريزا مغلام او برونجي او بيغازا. اذا بوتما تويتا غا توانغاري مونسينو مبانغاري سينغو كوانتي نونجي tuteke ndio kubanga twekwanaku nanyiniyo ngabo naba nanyini kizimbe oba omupangisa nga yeetaaga okuwangalira obulungi ku kizimbe kyapangisaako enkolaganaye ne boosi erina okubanga yabuvunaanizibwa era nga yawaggulu era ngabolaba omupangisa bwalina okukwatagana ne landlodi era singa bukerenja omupangisa nafuna obutakkanya ne landlodi ebiyinza okuddira si birungi abangi eno ensi ya allah subhanahu gyetulimu nabwekyo tutereze enkolagana yaffe ne allah subhanahu wataala. Nga tukyagenda maaso n'omusomo gwaffe gwe twayita omuyizi omugezi era nga twagamba Shaqiqi Albalkhi ye musomesa wa Sheikh Hatim Al Asr. Nzize binyonyola nti era ng'omusomesa w'anaabeera awo n'obuuza ku mwana bulijjo by'omusomesa ono Shaqiqi Albalkhi yali awulumu n'ayita Hatim namwana ye emyaka gino asatu mwesatu gyonsomyeko
bigambo tiko biki byondigiddeko ono namuwa ebintu munana eranga butubi nnyonnyola insha Allahu taala wabula twagenda okulaba ng'ebintu bino munana singa bukereeta Allah nabikuwa ebintu munana seeka ensogera kugiwangudde nenkumiriro obutawaleesaawo ka tugende ku nsonga eyokusatu yagamba ezimu ku nsonga zeyiga nnyo ku sheekh nga sinnagireeta kituwa ekyokuyiga omukkiriza buli kyatunulira kyonna ayiga bwizi kibula allah ebintu byonna bye yatonda bwe yalinga allah abinnyonnyola ku nkomero yasangayo ekiraga nti ebyo byonna mbyogedde musobole okufumitiriza ebyo byonna mbyogedde laallakum tattaqun laallakum tatadhakkarun musobole okweyemulirira so si byakunyumirwa bunyumizi bintu era omuntu ayinza okubeera awo n'omubuuza naye bukyanga otandika kukola mu mocale kikyewayize nagaseeka ekituufu kiri mu mocale enyuma kubanga buli ddakiika olaba emirambo egifudde nga gyanjawulo omulala nomulala ti ebbanga lyomaze mu kukomera kikyoyize nagamba seeka ekituufu njizeeyo nti akawunga nsobola okukalya nemmalako kati obwongo bw'omukkiriza buli kyalaba kuyiga buli kyalaba kuyiga buli kyalaba kuyiga ono yamwati ensonga eyokusatu allah yagamba ti inni nadartu ila hatha alkhalq natunulira ebitonde bya allah subhanahu faraaitu kulla man maahu shaiun lahu qiima ngenda okulaba nga buli muntu yenna ayina ekintu kyatwala nga kyamweno gyali eriyo abantu abatwala sente okubanga kyamakulu nnyo gye bali era agamba seeka nze ku sente obusiraamu mbuteeka ebbali oyinaga seeka nze ku sente sirina muzadde sente sirina mukwano sente sizannya omulala naga nze seeka ku bakyala simanyi nakumanya ndimu omuzimu gwewaffe omulala n'omusanga nga ye ku kidduka afiirawo ng'awulira emmotoka mukwano gwe nnyo kakati yagamba nti ngenda okulabanga buli muntu yenna ku nsi kuno ayina ekintu kyatwala nga kyavali jyali walahu indahu miqdaarun yahfazu ate nga mujjukire buli omuntu wabeera n'ekintu ng'amanyi nti kyabbeeyi jyali agezanga okukissaako sekurite okukikuuma n'ebirala omuddu ng'alina emiliyoni mu nsawo entambula gy'atambula mu ssi yentambula yoonaakutta ekikumi ng'atambula nakyo mu nsawo budde kikoona aba yeekubaakuba yeekwatakwata mu nsawo neweebaswala ng'omuntu abadde tafunanga ku miliyoni n'asaala nayo allah bw'atamusaasira nnyo ayinza okuva muswala ng'alina 1% kati ono sheekhi agamba nti yagenda okulabanga buli muntu yenna alinawo ekitonde kyayagala ate nga buli omuntu wayagala ekintu kyonna afuba okulabanga ekintu ekyo akisaako obukuumi obw'enjawulo obwamu n'okukirabirira naye yagamba thumma nadartu fi qawli llahi taala bwe navaawo natunuulira etteeka lya allah subhanahu ويغابر الله أنت ما عندكم ينفد وما عند الله ما عندكم ينفد وما عند الله باقي يغاب الله سبحانه وتعالى ما عندكم ينفد بلمونتو تشعر نتشعر نتشعر كبواهو كتبيرين من جفجنو jakuggwawo gwe allah gweyawettamanga ddene nga lyelikuviriddeko okujoga allah lyakuggwawo allah allah gweyakereeta allah n'akuwa enviiri nga zosinzirako allah n'omujoga yanfadu enviiri zakuggwawo
بريشون ناتشولا بيان فاتو بنبيا واو ازمود كازاتو فوكازاتام بزامو بودا بودا امالومبا جاتوزيمبي بنى الله غابيتي يان فاتو بياكو واو الله نقول statement إيه نعم وما عند الله باقي وبلو موتو شاكو تتون نا ناتوا يوم كوريا الله سبحانه إشي توي شاباتي جلسة إلى أبا أجابتي سانغايو ما صدى الله سبحانه وتعالى الله أكبر سكا يا قام فكلما وقع لي شيء له قيمة ومقدار بروين فلتي تونغا تيدا فاليو جندي نغتا بي جندي نغتا مغزينغا تاغلا يقام وجهته إلى الله تعالى يسين في تشوكواتا نيتي تيكي الله سبحانه نقام ليبقى لي عنده مصبروك بلان يسين في تشوكسي غزة أبو لغانا ومو تونغا يتاقو كتلكا يسين تشونا entelekentuufu alina kiteeka mu maaso ga Allah kubanga mu maaso ga Allah tebivaayo omuddu bw'akwata enkumi bbiri n'azikwata n'azijja mu nsawo n'azisuula mu kabokisi k'omuzikiti n'aziwa omunaku n'asibula abantu sente ezo mbakakasa ogenda zisanga mu maaso ga Allah subhanahu so nga ebbiri omuntu zaakutte n'agenda akuba ekikomando bw'abanga atidde ku ssaawa emu zigenda okwera ssaawa nnya ng'ekikomando kibulidde mu ttooyi abooluganda bw'obanga wenna gy'oli owulira wandyetaaza okubeerako nekyotereka la budda laka an tatasaddaq muganda wange ky'olina okukola kiri kimu kwe kukwata mwebyo Allah subhana byeyakuwa n'osaddaaka buli ky'osaddaasa ekikumi ebiri n'obikwata n'obiwaayo ebisatu n'obiwaayo ennya n'oziwaayo omutwalo n'obuwaayo emiliyoni n'ogiwaayo yanfadu ebyo nabya sente omuntu gy'akutte n'ajyayo fi sabilillah eyo si yakuggwawo wabula zino ezaffe ez'okulya obuli kulya eva kulya okulya kwatufuukira ekizibu ezomuna ez'olidde allah wakusansa nnyo n'ofuluma ogenda kuzireka mukaabuyonjo wali kati olwo ye yagamba bwe yalabanga embeera efaanana bw'etyo buli kalungi ke yafunanga nga yandyetaaze asigale ng'akyakafunamu yakakwatanga n'akawayo mu kkubo lya Allah subhanahu wataala ithen abooluganda kana akalowoozo kewuunyisa era nsaba buli omu akawulirize muganda wange information eno mugitambufu era nga kibuuzo kyakwebuuza nze Ibrahimu nga neebuuza n'abatyo bamwenna nga nammwe as'alukum nga nammwe mbabuuza akawunti zaffe ez'amasimu eza mobile money zijjudde olinako emitwalo kkumi kuliko emitwalo abiri kuliko emiliyoni kuliko miliyoni bbiri akawunti zaffe mu banka zijjudde abaddu gyemuli eyo nga akawunti gy'olina allahu akbar eriko obukadde lunaana nga gy'oli eyo kyokka ng'olina nez'opimira mu nnyumba ezikukudde abooluganda allah salla tulokubitegeera saba allah subhanahu wataala atuwakubitegeera naye nga mu maali eyo yonna buli kanaku okwata nosaku mobile mani owaay kantireka esente zange owaay kantireka akasente kange nosaako ebbiri nosaako ennya kwakawunti yo eya allah
يسالون منك أبانك أكاونت في إزاء الله تينك سنت منك تساقوتي ينكناتي أبانك نتشي بلي أزامان النو إشتغامك ومنتو ندلك وأكاونت يه إيا الله سبحانه أكاونت يه بدويك إن قاتيك أمو تكومي تاتو تموزيكيتي ما تسيكا ونكرا الدوما سم نعم قاتا تكومي تشي كمليون الله جام وات نجاك تكومي وكلين سا وكان نيني وي كولي كو ابو كود وي وي يو نوسو تكومي كاتيمبوز بوتا وي مغانا وانغي مكبول يا الله انا اجي نو كو ويرايو بونا لا نو كواتا موسا او وي يو انا اجي نو زكوات دام بنان دي تشيما omuntu okubanga Allah mujjula nataniko okugamba nti laula akhautani ila ajali qarib fa asaddaka wa akun min asalihin Allah wange newandi nyambye Allah Allah mpaye dakikeeti mpaye akaseera katono nnyo Allah fa asaddaka wa akun min asalihin sobola okusaddaaka obaoliawo Allah mbireko mbalongoofu mani nazi akaunti za feza akhira tulibubi dunia alhamdulillah tujipese tujikole redde akaunti za feza akhira zibubi mgana wange kole nteka teka tibulikana kwa akaunti ya akhira kateko gunu nekumi bili bili bulikana kwa akaunti yange ya akhira kantekeko omutwalo omutwalo gumu gumu buli gwotekayo tajiduhu inda allah ojja gusangayo wa allah soka singa okwewunyisa eyonna emmaali yetukayanya gyetugaane okutoolako tutereke byetunasanga mu maaso ga allah subhana obadde okimanyi kino obadde okimanyi nti allah bwebukeera enkya n'akujjulula nobanga gwe saabagagga gwani gwenga gwe toweza mitwalo ana mu maali yonna omusajja gyalese ebizimbe byonna omusajja byalese wallahi toweza kweza mitwalo ana njagala mbale wano ne sekasulo ono era ndowooza ajja kumbuuli katandike na sanda za sente meka buli sanda leka tugambe kale ebiri ebiri buli sanda esanda satu wali ena gyemitwalo mukaaga gattako ekitole kya sabuuni owa geisha agenda okubeera nga anaaza kambagattiremu kati tukondowale naye nga tumanye nti nibe tukondowaliramukko si byaffe bwe tugasseeko kageisha kaba kasente meka ketunaazisa omuntu gyemitwalo mukaaga n'ekitundu si bwe kiri gattako kikyawo kyetwetaagisawo ekirala kubanga emigogo gyabwereere amazzi tugafumbiraawo kiyinza kubeera kiki kale abanaaza katubale nti kale katubawe gun emitwalo eta abanaaziza zemmeka gyemitwalo kumi na gumu ok nekitundu tumwongere kale sanda nga bbiri kubanga kuliko ekawusa nekola etya sanda bbiri ziri mmeka emitwalo kumi n'etaano kitundu kye kisigaliddeyo kale gattako n'obubaawo buno
بوساو وباو كاتب كان يدفع مسدد وما يوكو متعلي وباو كان بلا متواري بي الله جاي متواري بك لا حول ولا قوة إلا بالله نمتوالا بي تجيبه لانك بطيكا تيكو موتو kubutitimbe no butitimbe mwensimbi haji mwana sekwa akawuti Allahu akbar baganda bange bwekibanga emmaali yonna omuddu gy'amaze emyaka ataano ng'akuŋŋaanya bwe tuba tumuteekateeka obanga banteekateeka nsinkanya Allah wange nga siweza mitwalo 17 baganda bange Kuruwati musete zizo nato kuteko. No gamba na yei. Kusete zino Allah zewampa. Chinara mikachitanga ambude musinga sina muzikiti kwenzi mieyo. Chinara mikachitanga ambude musi. Nga sina mulekwa yena kwepelede. Akaunti za fe ezakhira. Tuziteke teke. Budikana kufunachowa oteka yu. Otherwise banange. Ekitufu kiri tuli mubi ensi netutwalira bwereere bwe kibanga omugagga gw'omanyi taweza 17 mu kumuteekateeka nze amagezi ge nandye wadde naawe nenga kuwa sente zaffe kuziteeka nnyo eri Allah subhana bwe tunaaba tufudde sobole okuzisinganayo insha allahu taala olwo sijja kusuka kaawo subhanaka allahumma وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته